nenda ba pichi pichi wa musajja nga yesabisa okuva ku mutwe paka wansi ayambadde black pichi nga sport. Olunaku olw'eggulo poliisi e Nagalem merina omusajja gwe yakubye amasasi agamujje mu budde nga kigambibwa nti ono yabadde alondola motoka ya minisita w'ebyetekinologiya Erioda Nantaba era nga nono mbaka owa disitulikiti ye Kayunga. Omusajja ono yabadde ku pikipiki y'ekika kya sipooti era nga yategeerekezeko amannya nga ye Ssekimbugwe Ronald nga mutuuze we Nakabugo omugombole wa Kiso mu disitulikiti wa Kiso. Oluvannyuma lwa bino byonna okutuukawo olunaku olwaleero tubukeereza nkokola paka ku kyalo Nakabugo gye ssanze ab'oluganda lwe ko n'ab'emikwano ne batunyonnyola ku nsonga eno. Enfaaye ye yazze nga naffe yatwewunyisizza nnyo kuba n'engeri gye baakomentinze ku bulamu bwe nga bagamba nti yabadde mutemu biki naye nze kye mbadde mmanyi ku baaba abadde musajja mukwatampola. Muganda waffe kye tumumanyiiko nti musajja musirise mukwatampola bw'aba agambye nti nno atambula genda wantu tasobola kukola bw'ati nti adaivati ng'agende walala abeera direct wajalaga ebbanga lye tumumanyiiko kati tulabira ddala waliwo obutali bwenkanya. Muganda w'omugenzi atunyonnyodde ku mugenzi gy'abadde alaga ng'agamba nti abadde agenda ku ssomero okukyali abaana somero e Kabimbiri. Okutambulako kw'olwo olunaku olwa Sande yabadde agenda ku vidi y'abaana y'abawala be Kabimbiri ku St. Andrews. Naddamu n'ankubira nali ku mulimu n'aŋŋamba kituufu nkonfamize vidi yaki yabiri mu nnya. Onoosobola okutambula nange tutambule ffenna tondeka nga omugenzi yaŋŋamba. Ne mugamba Roni gw'oliisa gw'oli musajja nze nina okufumbira abaana abo ate nina okubeerawo nga bakola ki batandika omukolo gwa MDD so ffe tugenda kukeera nnyo tukuleke tye kale nange nja kwanguwako. Tutegedde ku nti poliisi n'ab'ebyokwerinda abatali bamu bakedde kwaza maka gano wabula nga tewalina na kimu kye basanzeeyo. Bazizza ennyumba buli wamu nga sirimu nti wano temutuukawo paka waggulu mu siringi wonna balinnyeeyo wonna waggulu yonna n'ekisenge n'obuliri bwe ne babwalula drowa yonna biki ne mbagamba muli free okutuuka wonna we mwagala mukakase nti tewali kiri mungi muno sinsiyali tebalina kye basanzeemu. Ono era agenze maaso n'atunyonnyola ku bintu eby'enjawulo ebikwata ku mugenzi n'agamba nti buvuddeko abadde yakafiirwa mukyala we nga ne bano abaana abadde agenda okukyalira yabasigaza nga bali abaana bataano. Bano bagamba nti bali mu kukyawa okutagambika nga n'ennyumba tebagisuzeemu nga yasuze yeetooloddwa amagye era nga nnyinjo ne ku mbeera gye babayisizaamu mu kiro ekikesezza olwaleero. Twasuze mu kkanisa y'abalokole. Bannaffe abamu baatusoose okujja nga tebamanyi kiriwo ne basangawo amagye ndowooza nga tebagalabye bajja okutulindira wano baabadde baakaweta bwe bati ne babakuba omu ne bamusindika n'aserengeta ku kiseminti ekyo n'agwa wansi avudde wano 11 ez'ekiro. Bo baliraanwa b'omugenzi banyonyodde ku mugenzi ono n'eyisa ye gye bagamba nti tebadde mbi. Omuntu gwe tolinaako ky'osobola nakumuggyamu wadde wabula omuntu gwe mubeera naye ku kyalo n'ogamba oyo gundi taleka alimu akaze naye Roni ye muntu gwe bali toyinza kuggyamu wadde ekigambo. Tosobola muggyamu wadde ekigambo kubanga era mbakyala bakuno konna konna kagondoza ze mbadde facinga Roni era nze mbadde njogera ne Roni ne last week nakuba essimu ye naye nga Roni abeera biza takyapiringa simu za. Ate bo abakulembeze b'oku kyalo bagamba Ronald omugenzi tabalina buzibu era nga abadde mutuuze waabwe mulungi ebitagambika. Bali luno Solomoni omukulembeze ku kyalo kino ky'e Nakabugo ddo omutuuze kubanza embeera awo waggulu
neyiba wange naye abadde siye muntu abeere nnyo nti ojja mulaba n'ono ojja mulaba n'oli era obadde owulira pikipiki ye n'agenda ku mirimu ki mumanyi ne wabaawo n'ebirala ebyayogeddwa abadde bateeze minisita era nekikyewuunya nnyo fesumina ku mutawana nga ab'ekitundu badde akola emirimu gye wali ku mwenda mu katawuni ng'akola emyanga enzigi ng'avuga pikipiki eyo ennene era ekyalo kyonna kibadde kimulaba ng'agivuga fesituminaako ene ripooti mu ofiisi yaffe ng'abeerusi mbi tugimanyi naye omukyala bwe yaakafa ebbanga eyo emabega era yabadde alabirira abaana be.